Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwonna tutunuulire enjuki eyo. Enjuki ebeera emu n'ebeera ng'ezungira ewaka naddala ng'ezungira mu mulyango, weeyingira mu nnyumba, bw'efuluma naye ng'okusinga ng'ezungira nnyo mu mulyango oguyingira mu nnyumba. Esobola okuzungira mu mulyango gw'emiryango oba ogw'emmanju. Ebiseera ebisinga enjuki eyo ebeeranga mugenyi obudde bwonna obeera ogenda kufuna omugenyi ewaka. Omugenyi oyo aba wa maanyi asobola okubeera ng'aludde okulabika naye nga lw'ajja nga libeera ssanyu ku sayidi yo ggwe nnyini maka ago. Noolwekyo enjuki bw'ogirabanga ng'eri emu ng'ezungira nnyo ewaka wo naddala mu mulyango, eyingira teyingira, eyingira teyingira, weegwako ku mulyango oba ku mwango eh, ku luggi, kwegamba weeyimirirako ku luggi, weebeera ng'eyingira mu nnyumba, bw'efuluma ebiseera ebisinga enjuki eyo ebeera nga bagenyi. Y'enjuki eyo omugenyi oyo ebiseera ebisinga nno aba wa waka, ebiseera ebisinga abeera wa waka. Oyinza okuba n'omuntu wo ng'oba ali bweru eyo ng'aludde okujja okukulabako, ee esobola okujja ng'ebadde emulanga era omugenyi oyo abeera ajja kujja. Kati enjuki eyo tekyandibadde kirungi kugitta, nedda togitta, gireke egende. Osobola ojja okufuna olweyo n'ogigobaganya kale mpolampola naye nga togisse. Gireke ezunge oluvannyuma ejja kumala egende. Si kirungi kugitta naddala eyo enjuki ng'ebadde eri emu. Ee eyo y'ebeera eranga abagenyi nga bwe nkugambye. Kyekyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.